ali kunchaya libani mama mbusanga mpungu abana mukuba obuyimba mukwano. What am I going to put on today? Jiwa. Jiwa ni mtugani? Yati bukwe balaki. Ati tobuza ngalo muzigo simetwa kwa. Wewe wapata kama gapi ya. Yeti ya bra. Muno mundo yo. Kongo. Bananze bomu. Bana basoro wasenda abata. Adiyo yankonkona kumacha kuno. Sisubira kubeera nga Land Road ya mmanja. Ye domozi ye. Ani oyo? Aleno. Toyina linnya. Fabagenyi. Owange nga sitera kwaniriza abagenyi b'essiise. Ate mmwe. Sanso balaba. Oloza waliwo ekweka nnyo. Ate okwekweka kindi mu binti neekweka abantu. Waliwo ekweka nnyo. Gwe sister. Ngoya kolinga serebu. Ante byango obimanyi. Ndempahaga gwe. Bannange. Naye owulidde wempunya. Nyabo nange Tekyetaaga Taata gendako. Taata tusanise. Nange. Nakulimba wandisoose n'okubira akasimu. Sisobola nange babadde bandi Nungamba nti taata tula. Naye naawe oli muzibu. Ate nkoze eki. Tugenda Naye gwe hani bisete ozijjawa. Woleka. Anti gwe wa papa nojje no bakwangisiriza wa Hani Owaye tukiba kukyalira kutuze mu lugambo. Anti kyendiko. Tusanise oba. naawe oli Taata naawe. Era de taata. Hadde. Osulotya. Ndi bulungi oti kwekunyirira. Baba sibyotya baba. Bulungi olyotya. Bulungi. Kubino kuliko ekikyo oba byo tubireka wano. Byonna byange. Aha. Anti olwo tugenda. Ate muto sokoleke. Gwe kamanzi toleeta wano mbeerazo. Soka tugumiikize tumunyonyole tumutwale bulungi. Webale. Kubanga ekintu ekiriwo. Wantegeera. Nze mpulira obusungu. Ate busungu ki? Toyinza kubanga ofaanana bwoti ne tubeera nga Tata, nyonyola ensonga ezo. Ate nfe Gwe kyokoleke begundi nakajiri. Osobola Gwe mwana wange nakajiri. wangi. Toyina Obeera maka. nnamba 2. Toyina maka. Taata ebyamako n'obisobola munna. Ate nze atafumbirwangako maama n'abisobolezaawo. Era byetaaga kunnyonnyola nnyo. Akakati kyenjagala otunnyonnyola. Akati tuvudde bukyalo. Tuzze wali we wafumbirwa. Zo teziriiko. Tutambudde okutuuka ewuwo nti ate wavaawo. Avaayo. Omusajja yajja n'akugula n'akuzimbira ennyumba mu ate ovaawo kati. Ebyo ebyokutukulanya bulijjo. Wano oli wani. Oyose n'obuuza. Wano wani. Wange. Wawo watya? Bampangisiza. Ani yakupangisiza? Ani akupangisiza? Ebyo bya lunafu lulamba. Sagala kukijoga tula. Nzija kubannyonnyola. Maama kwekubira. Taata, labayo. ntambule ngende. Akunnyonnyole. Wano omwami wange yampangisiza. Ate ye n'asigala eri Era maka. asigala eri. Ebyo yonna nobayo n'envaayo. Okitegeera? Mwami we. Ensonga eyakunobyayo nsonga ki kwanza? Ebyobufumbo taata mubimanyi. Taata mwami we. Lwaki tewasooka kujja tugamba nti tufunyemu obutakkaanya eri nze ngenda kuvaayo. Nze omukeya aliyekoko ngeri enswala. Omukeya aliyekoko n'enswala gasimanyi gwe gy'oli. Tukuba essimu teziriiko tugenda okutuuka nti wano yavaawo. Ati wali navaawo banange nafuna Ensonga ki? nafuna omusajja n'ampangisiza Ati ngamba nsonga ki yakujja eri? Ensonga eyakujjayo nsonga. Ye bannange lwaki mumbuuza eby'amaanyi? Mwagala nsonga ki gye mbambawa? Tetuteekeddwa kubuuza. Taata kamubuuze wano olingani. Ndiwo nga mukyala Namba mmeka. namba 2. Eri wali olina kuba namba mmeka. Namba emu naye byansobako Oli tebitegeerekeka. Naye abakazi mwabaki? Tebitegeerekeka. Kiki ekitategeerekeka? Omusajja akutadde mu maka gwe namba emu omubuuza gy'abadde osobola omubuuza lwaki aluddeyo awaka wawe wawo n'onoba awaka wawo n'ogenda ofumbirwe. N'ogenda ofumbirwe mukazi go obeere namba 2. Bino byanjawulo. Ngamba kiki ekyakujja eri? Waliwo okubeera n'omuntu ng'akutegeera n'obeera n'omuntu nga takutegeera okitegeera. Naye kati bino byamundikooze bye muŋŋambagamba. Nimwe baana mmwe munatuswaza kutuuka wa? N'onoba mu maka mwe bakutadde amaka amalungi bwe gatyo. Bino byanjawulo. Waliwo omuntu w'atuuka egundi n'asirika
naye nze tekingasa okubeera ng'eri mwampasa ne bakola embaga asimayo omusajja yampasa nankolera ebintu byonna nanzirako nantyobola nali nasirika yakutyobola ki taata nali nasirika kanfukamire kunnyonnyole kuba kati bye nakweka sikyayinamu makulu taata olaba omusajja yanzijja mu kidaala nga bwe mwandaba ekitiibwa ekyo n'akimpeesa ojjukira ggwe nga we wakuba obululu nampeesa obululu naye nze neneekuuma ndi mu maka asirina bye nkuswaza naawe sirina bye nkuswaza wamma taata omusajja yali mwenzi leero akyusa ono akyusa oli okitegeera buli kimu akikolanga bw'oyagala kati nze mbeerawo ntunulenga ddole wavaayo lwa mwenzi wa omusajja yali mwenzi kati ono gw'olina yakola mulimu kyabeerawo sigumira bwenzi z'ono yanteeka mwene ennyumba andabirira oba alina mukyala we wakasi binkwatako n'ova mu maka gy'obadde nnambeemu nojja omusajja alina amaka ge wanajjawo lwayagadde wenfunira emirembe kati olwofuna emirembe nga jjawo buzze obazze obatazze tebikwata okumanyira oli yanyanjula nammanyira n'adda mu kwenda n'akola byakola ndukuti obwenzi ono kati takwenda atotanganabayo ayinza n'okubayo si namba 2 kati tamanyi namba gyali ate obeera muzigo oba namba 2 namba 2 bamuzimbira amaka ne bwe nali mu maka era yali ate gwe sirika nasubuga sirika ontani awaka bakusomba bakujja wakawungezi bakuzza lwaggulu bakujja sirika nawe tomanyira osingako mbadde nti nawe bakusombera wakati nze bampangisiza ebyana ebyange byasala kutuuka wasombera wakanze bampangisiza muziko nga nawe bwayagadde bajja okoye nange ontamye sijakwetaaga abaana munanzi kwata ensawo yono muganda nawe mpa ebintu byange nkuzayo sigenda sirina gyendaga ndeka situka tuva wano nkuzaayo omusajja gye wafumye nawe situka ogende oba